Kale tuli ku lifestyle muli mtia mikono jaffe wewe tugoberera akatusubire muli bulungi nyo waliwo no mwana omuwala yaimba sicho checho amayikidwa nga kapakati kapakati ono yafuna obuzibu in fact bogeze butambula okumala ekiseera waliwo hajati yavayo nalangira kapakati ebigambo bingi nyo namuga kapakati mvira ku haji wange mvira ku musajja todamu kumanyira musajja wange hajati yali ebise kuka WhatsApp video ke yakola nalangira kapakati okumwagalira omusajja namugamba nga wajeno mtu sako obulabe kapakati navayo nakola zi challenge awo simanyanga if your boyfriend was my boyfriend simanyanga bichi in response era ne yegana okwegana nti ye tayina relationship na haji oyo na ye omuchala yatabuka nakakasanga bawe bwe yali ayenda ku kapakati owa kapakati yalenda ku bawe era kino kitambude viral wadenga hajati yagano mwatu kiriza amanya era ne face yagano kujiraga ne amaze banga ligenda mu kisinga bilinga atisa tisa kapakati yarabanga te chikomye nagenda nagula ebipande nabitimba nawandika ke ebigambo bisomati kapakati leave my husband kapakati leave my husband nagenda ngabitimba ngombi daba nagenda ngabitimba ku street zenja olwana mujibuka Kampala awoleva bakazi batuse ngageza kubanga alangirira nga kapakati bwamusigulira omusajja kapakati leave my husband kapakati avudeyo na tabuka nyo na claiming okulopa omukyalo no mateeka olwa defamation obulo okumunonera erinnya lye kapakati aga omukyalo namondedde nnyo erinnya lye ku nsonga ezitali makulu yagamba tayina issue yonna yekuusa ku tayina issue yonna yekuusa ku nsonga za kwagala bawo oyo omukyalo era agamba agenda mu court anytime avuna n'omukyalo namugudeko emisango era agenda muwenja paka lwanamufuna amunyonyole bulungi nnyo di yatandika di okumulangira nti ayagala bawe haji so ebizibu kapakati bali mukufacinga kapakati ono aze agenze nnyo mu media lala last year weyakubira akayimba ke bayita sicho checho akayimba kamanyo mbomuluzungu wala akayimba ke bayita megatron aka okono rapo mediko mchala yani Nicki Minaj yes megatron bano muyajja sicho checho naimba na agamba simanya ngo msaje yagenyo tabana sente na bagamba simanya mwine sawe sitabala ku mikono bwe bityo yakono limba lwajanga olusaga nga video eliyao ya rahisi nyo era rufuko lwakabi era ne rumuteeka yo one hit wonder teyadda mabega up now yo mukuba chala ababera invited almost ku lichivulo chiri around the town naga na performinga saga zalimu za kuwanira musajja yene haja tyomu avuba bitundu bye kansanga amulumiriza okubanga musigulira omusajja we oba apepeta omusajja we so kapakati agenda mukoti katusabire kapakati ensonga z'okuwawabira omusajja z'okuwawabira haja tyono azibere successful.